tukwaniriza olunaku olwaleero okusobola okubanga otwegasseeko ku TV Africa mu program Perception ng'oli nange Grand Abbot the West Zulu nga tusinzidde mu kizungu wano mu kibuga Kampala eno emakindye okubanga tukutuusaako programu eno nkwaniriza okubanga kuoli era okubanga oli redde okubanga tuyita mu session eno era nagamba kaseera bwe kati obeeranga owandiika ng'onootinga era nkugamba tukkiriza mu bye nkugamba naawe genda okole homework ku bye njogeddeko so that you may prove for yourself. Kola homework oba assignment kubemba njogedde era sina kigendererwa kirumya muntu yenna wabula ndi interested mu kubeera nga nzija enfuufu ku bwongo obwo. It's just to polish your mind okugiggyako enfuufu eyo eringa ekutte olububi olukulemesezza okutegeera ensonga ezimu. Ebiseera ebisinga bye njogera wano bisukka ku nkulungo y'okumanyako oba gye tuyita circumference of awareness. Kugambye tekitegeeza nti mba mukyamu ku bye mba njogeddeko wabula kitegeeza nti simple tomanyi obadde tomanyi bye ndi mu kwogerako. And don't attack the messenger. I'm just the messenger. But when your psychopathological state nya otandika kulaba nze bubi. Tolaba nze bubi. It's just your mind. Ebadde temanyi biki bye tubaddenga oba bye tugenda kuba nga twogerako ku nsonga eyo. Oluusi tumanyi okkakanyala naye nze si nagamba siri mukulembezeewo. Not going to be your leader. I'm a messenger. I'm just bringing message to liberate you. Kununula. Era nkantandike n'ebigambo bino nga sinayingira mu topic munda kuba tujja batwongereza ku topic ya jjo tujja kuba tukola part 2 naye njagala okuyisaawo ensonga zino nti fenna abasinga abantu, let me say church folks, let me can't you organize in the way church folks are lies waiting for the day when they will all church folks will break free from their cocoon and become the beautiful truth we have waited for. Nti abasinga muziyekalu bonna bulimba kubanga if you live a life of lies you become a lie, you become part of the lie. Wewe nyini chivulaba you are pasted, you define yourself mu bintu ebimu ne bakubuza gundi gwoli muki kyosooka okukyawa. You don't want to speak your Africanness. Ogamba bugambi munange nze ndi mulokole. Gundi oli muki? Anze ndi musiramu. Egwo oli muki? Anagamba nze ndi mukatuliki. Tasobola kugamba nze ndi muteso nva muntu mbwe za gundi ne bwe ziti ne bwe ziti. They can't tebakyasobola na kwennyonnyolako. Nekitegeera kivula wabaawo nga babuulira ne bagamba ebyo byonna babikole nga mulokole oliawo otunudde ng'oliawo mulokole babikoleko so it's a general definition gye bavaayo ne bakuteekako as church folks in those cathedrals of commerce nga bw'ozirabaawo kubanga you are a lie. So as people we are waiting for the day when you will break free from that last bond of slavery, from your cocoon, and become the beautiful truth
we have waited for a long time. Go wenyini. And because of this, ebisere bisinga, the level of stupidity is letting your pride to rob your African God-given right ra dressings. Chibinyo. Walwe ngombo jetero gambanti. I'd rather be a stupid person waiting clarification and answers in order to be wiser than to be a stupid person that blindly believes the lies they are told without question. At least imba omuntu omusiru alinda okunyonyolwa okutufu ne answer mu nsonga yokubeera omugezi mu kifo ky'okubeera omuntu omusiru avayo nakkiririza mu bulimba nga we bugamba nesibuuza bibuuzo ng'ebyo kubanga ebiseera ebisinga nagambye tuli mu biseera bya kye bayise nga ekisibo with those rosary beads nagamba sometimes your belief system is really your fear attached to rules nzikiriza zammwe ebiseera ebisinga yentiisaganya oba entiisa eriwo ekwasaganyiziddwako oba enjwetekeko amaki amadaala era ku lw'ensonga eyo tubaako ebintu ebimu etuba tulina okuvaayo ne tubeera nga tuyisaawo ebintu ebyali oba ebyaleetebwa obuleetebwa nga tebyaliwo in the first wabula ne bijja nga byongerwako bwongerwa abasinga mubadde nga muwulira ensonga y'okuba nti Church Katolika egenda kuba nga Papa yali asaba okyusa mu yesaawo esaala gye bayita our Father Kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litiibwe bwakabaka bw'obujje by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu emmeeme yaffe ya lunaku tusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukola obubi mbu totutwala mu kukemebwa naye tuluku kati ngaakakagambo totutwala mu kukemebwa papa ayagala kajjako mumanyi debates zigenda maaso mu Vatican totutwala mu kukemebwa nga ali mu kugamba nti Katonda tasobola kutwala abantu mu kukemebwa. So when chekenenya, it means these people decide chichicho obo salawo, chichicho ino genderako. It's not from God. It is from their mind. Chiva mubongo bwabo. Because if debate we gena maso okuchusa esala. What about walieri jetuba denga batu gamba anti? Watu naba igiriza okusaba. Babirenga bagezaako okubanga basaba na ye wetwekenenya nzijukira enaku z'omwezi kumi na lumu omwezi ogwante ntenvu oba December batandika okuva kumi na lumu December 2018 paka 16 December 2018 nga Vatican erivedde okuchusa esale eyo eyachi eyo gamba totwala mukeme wa leaders not into temptation eranga esale eyo ndo zeri mu Matthew chapter 6 verse 9 to 13 mweri bagezeko okubanga bajichusa era anda nga the pontiff oba omutume eyo ayagala kubeera nga yeyo yennyini ya our Father lead us not into temptation nga ayagala kajjawo akagamba ako era nga ensonga eyo tulaba yavadda waliwo omu mu theologists mu Church Katolika ayitibwa Charles Spurgeon ya complaining mu sermon aliwo mwaka gwa 1883 mwesatu nti temptation teyetaga kubanga weri nagamba naye nti eholdinga ensonga bbiri
both chibaita actual temptations towards sin and chibaita the facing of trials musamo ni olukumi molu nanankaga mwebili Charles Spurgeon byavayo na government God does not do whatsoever that does that but now we are getting that prayer from version is reincarnated from the manual if matter of the fact wetutunula mu Matthew chapter 4 verse 1 nga it says the son of man mtabani wa Katonda yagenda na akemebwa by the devil in there who caused the devil to come omukema because already if everything chiri under God's control why would the devil do that then secondly wetudamu ne twekenenya we saw how the Bible says Katonda wakiriza nti he is the source of evil evauwe anzegera kati I see how the Pope bageze ko chusa esale no chechikula ganti there is a definition of anything for them it is by their decision nsalawo yabwe yes so now you see that one tempted by the devil that is Matthew where Jesus says you know what stani amutwala nagezako kubanga amukema in Matthew 4:1 mumbera eyo bwetyo but chenkugamba nti all of these things it is not God oba it's not the supreme being si mutonzi guru dene bali so dene nga mumanyi nti yasalawo bibeewo ebintu ebimu bivayo ne bibiranga it is Vatican yasalawo you tebakwebuzaako you know mali se enfuga yo wa dictator tujikoye dictator teyebuza ku bantu the first dictator would be the Pope Vatican is seat of dictatorship tebakukiriza kubuza kibuzo kitegeza toina right to speak freedom of speech you can't speak anything mshitegera the Pope says we change that eberenga echusibwa evewo what about in the original versions ishegeza now let me tell you black folks ishegeza webachusa kagamba ako lead us not into temptation zilizo na Bible nkade zo nazija kuba nfu nga kitegeza bo abakuba Bible bagenda kuba empya ezili mwaka gambo akwaka lead us not into temptation nga baka jem it means zinozo naze muina zijabate zichakola muina kugula mpya and then you spend your money you give these evil people wakuba mugula akagamba akapya kebachusiza for them they become fat bageje kunsimbi zamwe kati netwebuza mwababa basoma divinity abakola div mumuita div abakola head hdg abakola divinity kitegeza bye mwakola mu bigezo biri ebikadde byali bifu because the Pope has decided to change all so si chechipya chetulabiddeko ku nsonga ezo era tulabane we bagezaako okuleta eitibwadde Dominican Rosary oba esapule eya Hail Mary nga bategeza ku beads ezo era nkutegeeza nti nazo baleta bulezi baleta ndesi we bazireta nazo ne babeera nga bazibasuulako buki busuuzi after a period of time tulaba nti mu mwaka ogwa omwaka gwali gwa zulu ogezaako okwerabira
komawo mu kibiina we batandika ezo Dominican Rosary ozireta tulaba mu mwaka ogwa 10 kubanga njukira feast yeyo ya Pope Pius owokutano ya associating Rosary ne jibaita the general Roman calendar ne bateka ujibaita Feast of Our Lady of Victory oluvanyuma nechuka ne bajiita Our Lady of the Rosary jiba celebrating nganga musanvu Oktoba asajja baleta jibaita the 12 bazita 12 encyclicals ne baluwa 5 apostolic letters 5 ezikwasaganya kusapule ne bajongera kuche tuita the invocation queen of the most holy rosary ne bajiteka mu eitibwa the litany of loreto obalo bajita litany of loreto Pope Pius we 10 na babiri na promoting oku venerating the virgin aitibwa the virgin aitibwa into the Rhodes and the Fatima ne chiretawo okutandikawo okupya okwasapule munda mu church katolika kibaita the resurgence of the rosary era nagamba ko Pope Paul John Paul owokubiri yata ebaluwa kibaita Rosarium Virginis Mary emphasizing kyetuita the Christocentric nature eya rosary nga bagitwala as a meditation of life of Christ but it wasn't there. It was just formulated. Bintu bale tabirete. Nenga botwe kenenya. The rosary baji jawa. Originating mu India. Mu India. Jibaji kopa. Then they incorporated it mu church ya. Ngabaji ja. Mujibaita the worship of Vishuni. Ne Shiva. Vishuni is V-I-S-H-N-U. Ne Shiva. S-H-I. V.A. Mwebajijadi. From Hinduism. Era. Mutula ba. Ba inanga the noted prayer. Oba izani ba denga juzu. Banu weba itaba desert fathers. In fact. Woso mechitaba chitiba the diamond situra. Echazo sangibwa mu the Gobi desert. In the 600s. B.C. Chikula ga how these people. Bas bako zesanga insonga zino. Wabula. Okusinzira ku nzikiriza eya Rome mu biseera byabo Saint Dominic naberanga aleta kibaita apparition eyokugatta the Virgin Mary mu nkola zaabwe mu mwaka gwa 1214 ne batandika ku I said as 1214 1214 mu church itwa Church of Poliuli PROULE yatandika okuformulatinga engeri gye bayingiza sapule eno mu church katolika era nebera promoted n'omukulu aitibwa Arnas de Roop. Arnas de Roop is A-R-A-N-U-S de Roop was a Roman Catholic theologian. Iranga bivamu kuba formulating anga. Isara itambulevu iti. Egirevu iti. Nenga native ye yalimu jama. Nyabla bagamba mu Beriji. Era nadala kubasajja ngaba alibamu goberira. Musajja aitibwa Cornelius Sneek. Bivamu kubasajja. So, tulaba Hail Mary, full of grace, the Lord. Now, that is yandibadde the Holy Mary, God of God, pray for our sinners. That is a salaya Mario mtukirivu. Linyali akisosabire fabononi. Kakano mkasira kukufa kwa fe. Amina. Na yatenga ututu nula. Mubaibo yenyini mchitabe cha Matthew. Chapter 6, verse 7. Mubana atuwa verse yu. Matthew chapter 6, verse 7. Itugambate musaba. According to you, Bible folks, I'ma help you to break down this thing. Egamba te musaba, we muba musaba. Te mudingana mubi gambo, nga abo, ba heathens, uba, ba pagans.
Matthew chapter 6 verse 7 wagamat, but when you pray, go into your inner room, shut your door and pray to your Father who is seen in heaven. Allow be wagamba, don't pray temupapanga mudanganam. Yes, when you pray, don't babble. That is what the Bible says in there. Ngabo jiraba. Ow, that scripture. Wakuba bigambo bifeintinga mu bulungi. Abamu bayinzo bante babiraba bulungi. Okay? Yes. Ow, katibira bika bulungi. When you pray, don't babble on and on as the Gentiles do. They think their prayers are answered merely by repeating their words again and again. So, now that is the 17th verse in that Matthew chapter 6. We musaba temudanganamu bigambo okuvaku Matthew chapter 6 okuva ku verse yo musambu paka ku 10 no musambu wevayo ne gamba we musaba temudingananga mu bigambo nga kubiddamu nga bali aba gentile we basaba agamba gentiles are Europeans according to the Bible. Remember, they think their prayer are answered merely by repeating their words again and again. Balo ze sala za bizidibwamu mukuddamu ebigambo byabwe Elinya yali ya sabire fabono ni kakano kasira kokufa kafe amina. Liembe mali ya jude nemo muka mali na woli mkisa makazi bonda na Yesu mwana wendayo na ewa mkisa. Mali yo mtuke vumlinya katondo tisabire fabono ni kakano mkasira kokufa kafe amina. Liembe mali ya jude nemo muka mali na woli mkisa makazi bonda na Yesu mwana wendayo. They repeat over and over. Okukweba ito kudinganamu. That is the prayer of the heathens. But guess what? We were introducing the rosarium. Mubisera bya 1214 from the Shiva system. Muchache ya Pororias. Anarius de Rupe. Natandika bawita blessed Aram of the blessed Alan of the Rock. That is Latin. Aranas de Rupe. Natandika priest waba Dominican. Natandika zibaita the 15 rosary promises. Promises ya 15 za babula tujafuna obuddezo tuzikwate ko ngazo strictly tulabe how it was incorporated mu nsonga eyo nengeri je chajja okubanga chingira ne tunzika nga tulaba banaffe nga bambala ezitibwa emidali tujafuna time yacho tubirenga tuogera. So chemba dengeza ko kulaga nti establishment is, you know, the two say spiritual establishment. Mvudeo nengugama, and sometimes your belief system is really your fears attached to rules. Biotia, babi teka kama, teka bagambo, jatambli rakono, kati they establish a belief system. Kweba controlling ila. Kwa gama, religion is the opium of the poor. Njaga ya abavu. So now, on njaga ya abavu kuno, and then they have set agendas. That one becomes a set of from their mind. So, Ngadis Tamuzi syndrome, it was also stolen, paralyzed, and dropped onto you. So that will achieve value. You have to accept. We have to accept to Jakubanga Twitter scriptures. Nature to check Kenya. So, katuchitandike nacho. Nagambe kusinzira kuba Katoliki, the Roman Catholics. Mbubo, kusiba kuva munaku ana, eza Yeshua. Ziyavayo, nabiranga alimu kusiba mudungu. But, chikirizibwa, nto observance ya rent, yalite manyikidua kuba disciple, tebasiba. Era, techafuna, lugendo lwacho kuyingira mu yekalu paka we waitawo emyaka ebyeya n'ebyeya mu biseera by'okutondawo ensonga ya Messiah oba Yeshua then ne baliyo kaba chinkoparate nga mu church ne kugamba nti era ekisiibo ekyo
kigambibwa okuba nti kyali kikujjuko ekijjukira okufa okwa Tammuz n'okuzuukira kwe nga bwe twalabye era nga kuserebratingibwa mu bantu nga bakaaba ewamu n'okusanyuka era kyobolaba bamanyi nga okutambuza ekkubo ly'omusaalaba ku lwokutaano abalala nga bekuba kiboko emabega eyo tujja kutuukayo mu maaso temufaayo n'olwekyo ennakwana zino ez'ekisiibo zivaayo ne zeeyunga nagambye ku nzikiriza ey'omu Babylone eya goddess ayitibwa Ashtoreti oba Asteti oba ayitibwa Ishtar gwe nagambye Ishtar n'omuva ekigambo Ishtar nga basinza Tammuz njukira jjo nakuwaddeko brief history ku nsonga eyo ne nkugamba Tammuz yali god ow'omu ancient Mesopotamia era nga bamuyita the shepherd era nga yawasa omukyala ayitibwa Inanna Inanna oluvannyuma n'ayitibwa Ishtar Ishtar omuva ekigambo Ishtar era eyayina mumwannyinaze oba omuwala wa Tammuz ayitibwa Geshti-Inanna atwalibwa nga goddess owa vegetation kyovaolaba tebalya nnyama mu biseera ebyo era ne nkugamba ku list y'abakingi ba Suma Tammuz alimu atwaliddwa awandiikibwa nga bwe bayita ba Anti-Jurevian Kings nkyekenneenya ku mbeera eyo now that is eyandibadde Geshti-Inanna eyandibadde akwasaganya wewamu ne Ishtar era ne nkugamba mu Epic of Gilgamesh ensonga ezo zivaayo ne zoogerwa so ennakwana ezo ziba zijjukira oyo goddess era ne tuwunzika nga twekenneenya ayitibwa Ishtar omuva ekigambo Ishtar n'okusinza Tammuz ne nkugamba obonoonya scriptures bulungi okuva mu ndagaano enkadde tojja kusangayo kigambo kikwaswa ku bajju oba abakristu mu ndagaano enkadde ey'okwobuzaavinga ekikujjuko eky'ennakwana ez'okusiiba n'okuabusteininga ku bintu byonna mu kaseera bwe baba basembededde ekikujjuko ekyogerwako ekya Passover kyokka tudde abakristu b'obuzaavinga ennaku ana ez'ekisiibo nga bagenda kusemberera Easter Sunday ebikujjuko edda ekyakolebwanga kyayitibwanga Passover era ekiyitibwa mu Bihubru ekiyitibwa Pesha oba ekiyitibwa Peshaka gye twandiise nga Pasika it's a Jewish holiday we baserebureetinga okununulwa kwa Katonda nti okuva mu buddu mu Misiri n'eddembe lyabwe nagamba there was no any slavery of the Israelites in Egypt kasitogenda n'osoma on all scriptures they were not there bagala nnyo okwesiba ku bitaaliyo ebyabwe so ekikujjuko kyabwe that story eya Exodus gye bavaayo ne boogerako era bwe bava mu buddu okusinziira ku what we call the biblical chronology incident gye bagambe yaliwo mu mwaka ogwa 1300 BCE of which by that time there was no any slave in Egypt tekiriyo so bo bavaayo ne babeera nga bakujjuka n'ekikujjuko kyabwe ekyo ekyandibadde ekya Passover balina ebikujjuko bingi balina kye bayita prim walo in fact mu Gregorian calendar Passover eyo gye boogerako mu Gregorian calendar ebaayo mu bitundu masekati ga March ne April mu mwezi oguyitibwa ogwa Nisan the month of Nisan on the Jewish calendar era nga luba the 15th day ya Nisan etandika ekironga omwezi gujjudde ebintu byonna bitambulira ku mwezi the full moon oluvannyuma lwa northern vernal equinox ngemaze okubaawo they have to observe the moon the stars nebirala munyenye omwezi nebirala ne season lwe lwali okababeera nga babala sokati jeje myezi gyolaba Nisan gwe twantutenga jana baina ada Nisani lya Shivani Tammuz gwe twogerako mu Greek that is calendar yabwe yaba Jew then baina Av baina Ilul Tishiru
Sheshivan, Keshlav, Tevet, ne Shevat, ne Adomu mbakolele kujuko byabwe, nga Purimu, nga Chi, bintu webitu. So, mumwezi gwabo gwa Nishan, mbababa lindira, yandiba de, Passover. Biebi kujuko, ebyabwe biba kilizi, watemuli yo chiba gamba, antimusibe, mkolechi. Mbetudayo, mkugambe lero, abantu kati abakristu batwala ennaku amakumi ana era bogenda mu Isirayiri sofa tebasibye na yemwe abeita abana ba Isirayiri ate musibye ate abaliyo eri tebasibye. Maybe message kulaga nti abaliyo they are not even Israelites, those are Ashkenazi, the small hearts. Period yena kuena ana wabula eri common mu scriptures. Ngabwe tugendo genda nga tuzirabe lwachi 40 days. Why do they bring these 40 days? Ne tugenda mu Genesis chapter 7 verse 4 paka 12. It rained 40 days and 40 nights. Yes, Genesis 7. 7 days from now I will make the rain pour down on the earth and it will rain for 40 days and 40 nights. Until I have wiped from earth all living things I have created. Aunga katonda gamba nti Noa amataba. Yamugamba gaja jakutonya enakwana nebiro ana. Paka wana jao. Buli kintu kyonna ekiramu kunsi chiali a creating. I can imagine how the sharks are going to survive muchombo. Echitali mumaz. Ngata mazagalese kujao living things. Very stupid story. Verse 12, the rain continued to fall for 40 days and 40 nights. That is now Genesis, eraga 40. Netulaba mu Genesis chapter 8, verse 6 to 7, egamba. Genesis chapter 8, verse 6 to 7, egamba. 40 days after sighting the tops of the mountains, Noah set forth a raven and a dove. Enakwana ngamazo kulaba obusozi wa guru no wanasindika enjibwa egende era after another 40 days that is Genesis chapter 8 verse 6 to 7 oluvanyuma lwenakwendalana no wanagulawe dirisa yali akoze kulyato verse 7 era naata raven era kanyonyako nikubenji wanegenda paka okulaba amataba obagali gakendedde 40 days tulikuna kuana. Then netugenda wansi mu Genesis chapter 49 verse 33 mukuva oba muluberiye berie esura ya namu muenda olunyirirwa 3 musatu lugamba Yosefu yavayo na okungubaga okufa kwa tatawe Yakobo okumale nakwana. Okay, enakwana tuziraba za kukungubaga eri bilala, not any fasting. Mu Genesis chapter 49 verse 33. Yes, that is Genesis chapter 49 verse 33. 49:33 letu gamba. When Jacob had finished his charge to his son, he drew his feet into the bed and breathed and lasted and joined the ancestors in death. 49:33, mutugendera dala ku 50:3, Genesis 50:3, akasero omukulu ke yavayo na abiranga akaba. Tuwe Genesis 10, chapter 50, verse 3. Ya yotu verenga tulabao. Katia watu la ganti tata wenga kozechi. Jacob nga amaze. He had finished. Katina. Genesis chapter 50. Verse 3. The embryonic process took the use day 40 days. Era. Nechiveranga chimutuwa alira. The embryonic process. Yoku kungu baga. Oluachi tawe. Chamu twalira enaku, the usual 40 days. Edaba misiri, neba mwoni ngo kufa kwe, fubo neba genda for 70 days. Ye agenda 40 days,
the Egyptians that I went for 40 for 70 days. Mumisiri tebakungu bagiranga ko muntu nga is not a pharaoh. Kati Jacob te ali pharaoh de tebayinza kungu bagira ku pharaoh because pharaoh goba ate chamalanga na 60 days nga ba mumamifainga. So we see where they get these things. Ojitegera. Ne tulaba Moses ku mountain Sinai. Yali ye nakwana. Moses ku mountain Sinai yali ye nakwana. That is in Exodus chapter 24 verse 18. Exodus chapter 24 verse 18. Era ne tudamu ne tuchiraba ne mu Deuteronomy 9 chapter 9 verse 9 to 1 but katusoke tulabe ya Exodus chapter 24 to 18. Moses yali ku mountain Sinai for 40 days. So it is funny how they bring these 40. Moses disappeared into the clouds as he climbed higher up the mountain. He remained on the mountain 40 days and 40 nights. Exodus chapter 24 verse 18. Take it. Verse 18. Era Moses disappeared. Mchire ngalinya orusozi wa guru. Nasigala yo kurusozi kumale nakwana ezemi chitangala ana nendala ana ezechiro. 40 days. Wajukila walio tuakula programu ya no excuse. Nenku gambo lunaku, luba lunaku. Katu wali Bible gama antyo lunaku lumu. Umaso gaka tunajiba miaka lukumi. Eh? Owe na, enaku lukumi. Chitekeza Moses ya uyamala ye miaka. Meke mitwale na. So, anyway, Bible folks, you have to learn. So, wetu daeri mchitabo chafe. Wetu daeri mchitabo chafe. Scripture nyingi. Ezitulaga. Moses yakabirako Israeli okumale nakwana ku Mountain Sinai. Kiri mu Deuteronomy chapter 9 verse 18 to 25. Yenayo avayo nakumwaga. Ne tulaba Canaan. Eh? Okay. Moses remained down a mountain with the okay. And the Lord wrote the terms of the covenant, the Ten Commandments on the tablet. So, Moses remained there on the mountain with the Lord 40 days and 40 nights. I should again. That is Exodus 34:28. Scripture zozona ngabo joziraba. Netulaba. In fact, in the interested kuya Canaan spied for 40 days. Numbers chapter 13 verse 25. Numbers chapter 13 verse 25. Yonayo tuja kulaba ni ya Goliath. It's all about 40. Why is it 40? Numbers okubala. Esula ya 13 olunyiriri lwa 25. Nayo tujja kuba tujiraba ono. Numbers chapter 13 verse 25. Canaan uyasobola okuba na egira au tuchali ku nakuziri za Moses. This happened when I was on the mountain receiving the tablet of stone inscription with the word of the covenant that the Lord had made. I was there for 40 days and 40 nights, and all that time I ate no food and drank no water. Erikuba Musa receiving the 40 ngabafuna mateka. It is not commemorating the death of somebody. Okay. Umanyi bavayo mpulira nya abalokole nga bavimbira nnyo ku basiramu na byumbo wamwe yafa chokate mu kisibo bagamba they are commemorating the death of Yeshua. He died also. So simple things. Betulaba in fact mu okay, that is the Deuteronomy chapter 9 verse 9 to 11. Betu genda tulaba Goliath. 1 Samuel chapter 17 verse 16. Samuel asoka esula ya 17:16. Goliath yaisa bubi Israeli enakwana era naye. Wano mu Deuteronomy 9:9 wagambia, and at the end of the 40 days and nights the Lord handed me the two stone tablets inscripted with the word of the covenant. Nkulaga 40. Why would they also choose 40 days ozireta
40 days every morning and evening. That is now Samuel. Yes, 1 Samuel chapter 17 verse 16. Yeah, walimu tugamba. 1 Samuel chapter 17 verse 16. What gambe 40 days every morning and evening. Nakwana bulikumachano lweggulu. Aba Philistines champion started in front of the Israelite army. Now that was Goliath. Enakwa ameka ana yakeranga kumacha mukabira wo wansi mumuchiko ngagamba kasita musoke mundetere buli gwe muri no wa manyi ngabuli gwe basindika yakuba bukubi akuba bukubi akuba bukubi okumala enakwa ana nti mpaka David bwe yagenda yo ngeri nabya mazomu yako nti amafuta nali okajja omusajja ali omusunyi w'entongo olimbu naka wansi nasobola okubanga akuba ki Goliath ne jinja lye mvumulo. It's all about 40. Elijah yatambula we tuddayo ku kitabu. In fact the 40 days tudamu ne tuziraba. Okay, 40 days every morning, that one tumaze ojiraba eraga ya Goliath. Tulaba Elijah fasted naja nongogena mu Horeb enakwana. That is in 1 Kings. Basekabaka basoke sura 19 lunyiriri lwa 8. Ne tulaba Ezekiel yaleta ebintu the iniquity ya Juda enakwana mu Ezekiel chapter 4 verse 6. So verses nyingi zitusobola okuyitamu ezigamba ana. Nenga tujja kuba twekenenya lwaki ku nsonga eyo. Yandibadde eyenjawulo ne lwaki bano bavaayo ne babeeranga. So he got up and ate and drank, and the food gave him enough strength to travel 40 days and 40 nights to Mountain Sinai. Ebyo byonna tuvaayo bitulaga enakwana. In fact enakwana nkugambye nyingi nnyo. Bwe tuddayo eri ku kitabo tusobola oziyitako obuyisi ne otutakuwa scripture just no uzirabe bulabi zizo. Elijah yatambula enakwana as 1 Kings tukirire wansi tulabe. Ezekiel ya leto obutenkanya mu Yude enakwana, that is Ezekiel 4. Jonah nao ninga Ninive olw'okujajingibwa enakwana mu Yona 3. So Jesus now fasting ana Jesus now there is that one Acts chapter 1 verse 3 eyo nayo yevayo netugamba nti oluvanyuma nga bamaze omuteeka ku musalaba n'afa nti he appeared yakomawo na appearinga mu bayigirizwa abo oluvanyuma lw'enakwana. Now we ask ourselves, after the resurrection on the third day, why does it take him 40 days okujja okulaba bana abalala? 40 days, where was he hiding for 40 days anyway? And if omuntu azukide nga oyagala kulaga abantu manyi gakatona, why do you disappear from society? Damn coward. Cowardice. Okwekwekeri. Nengamba, so yes, during the 40 days after he suffered and died. Now that is Acts chapter 1 verse 3. Abalokole bazimbira nyo ku basiramu. Nabi wa moyafa. What does the book of Acts chapter 1 3 wegamba? During the 40 days after he suffered and he died, nafa, he appeared to the apostles from time to time, and he proved to them in many ways that he was actually alive, and he talked to them about the kingdom of God. Now this is a very very funny thing. Wojeke nenya scripture mubisera enakwana after he suffered and he died. Oluvanyuma lw'enakwana nga amaze okufa ng'akubiddwa emiggo n'atandika okujja eri mu abayigirizwa time to time, buli kaseera ng'ajja ayingirawo, and he proved to them in many ways, ng'agezaako bakakasa, sigeza n'abayigirizwa bali tebakakasa, bagamba this is not the man, musajja oli yafa. He believed. Nga tugenda ku Easter tujja kubaako gundi awo gye tusoma mu maaso, naye ka tugende mu maaso ne wano. Nengambye so bwebanga Bible tevaayo negatta baju oba bakristu okukubasaba benyigire mu nnaku ana
ezigamba nti kisiibo so kiba kivaawa ne tugamba ansi esobola okusangibwa mu kyaki katulika nengenda mu encyclopedia yabwe ku page 54 egamba for we have not a high priest who is unable to sympathize with our weakness but one who in every respect has been tested as we are yet without sinning. That is Hebrews 4:15. By the ceremony 40 days of Lent, but the church unites herself each year to the mystery of Jesus in the desert. That's what the Catholic Encyclopedia says. Begata ku mystery kubitamanyikidwa ebya Yesu beyali mudungu. Now, if what he was doing was a mystery, mystery chitegeza echitamanyikidwa. Now, why do you practice something that wasn't there? If it is a mystery, kubanga mystery, kugamba it is mysterious, it is something that is difficult or impossible to understand or explain. Ngate muchimanyi. Kati why do you wachi mchiteka mkutambuze kubo liyo musaraba. Ye yatambuze kubo liyo musaraba. Wali ye yatambuza. Why do ukwe kubachivo ukoko. Ukuipinga all of that. It doesn't. So, bulichitabo chengkona kwa nguwa source. That one to zemu chetutuitwa the catechism. Source yecho kupeje ebitano ana. Source yedi the catechism of the Catholic Church. Now copyright baji damu murukumi muru endache ndamu ena by United States Catholic Conference Incorporation. Ya publishing ibuani Likuoli Publication. Now Likuoli Publication, those are official publishers of a Roman Catholic Church. The Catechism of the Catholic Church. Now that is one of the books. Tukewa ansimu bulala. Wetugena, Lent is the 40-day period. Ngaba gambye Sunday excluded. Tugena mkataba kalala katu. Tuberenga tulaba wa mwekava. Wetu scrolling ane tuda wansi. Baga mentu na kuziriana. Ngolwa nga Sunday. Bazi excluded nze. Prior to Easter. Nga gamba which the church observes as a penitential season. The Catechism of the Catholic Church. That is the book. Good. Thank you for bringing that book. Which fanana. Simanyo ba bakadino ba wano mwali mu kisomye baba father ba wano. I know you don't know any better. Anyway, namwe mulinga abalala abagoberezi bammwe. You don't know anything. So ne tugenda kwekyo kitabo kya kigambe Lent is a period of 40 days Sunday nga bazijeko nga tugenda mu Easter era nga church is observing nga kaseera mu kokwenenya kitandika ne Ash Wednesday ne bagamba which can occur any time between Ash Wednesday ebawo mukasera konabo basalawo masekati ga February nganya ne masekati ga March nga 11 tosobola kusuka March 10 na meka 11 awote kisuka ne kuva mu February nga nya basobola teka jukira lero tuli mu March 7 batandise jo March 6 kati tekisobola kusuka March 11 kubanga depending upon the date of Easter okusinza kuluna kulu abasazeo Easter lwe ino bako ne bagambe rachi wunzika neche twandise passion tide ze baita week ebiri mu bisera abantu bo mu church ne ensoma zabwe the liturgy ba followinga the Christ's activity closely through the final stages ezobulamu bwe obwo kunsi bagenda babulira enjiri babera batambula we bacho n'ebintu ebicho ne bagamba nti wiki zino ebiri bazita passion week simanyo ba mubadde muzimanyi abasinga nkugambye abasinga mumwe you just follow things you don't know the historicity ezo wiki ezisembyeyo ebiri nga basiba nkugambye bazise passion week lwaki bavayo ne bazita passion week era wano zijja kubaayo zijja tandika nga epo 14 zikome nga 2 oluso eyinzo komo banga 2
yinzo ba Holy Week edda zabanga biri olusi ne bajifula em eh and the Holy Week Passion Week ebiri and the Holy Week yitandika 14 epo ese kusande egwenga abiri epo ku Saturday jibaita Passion Week era ngaibe ya masekati gap matabi chituita Palm Sunday ne Easter yomita Resurrection Sunday era kunsongeyo wabavayo ni babiranga bajireta wabokubanga bajogira kukati yao ukuva ku Sunday baba ne Holy Monday jibagamba anti okutwambuza ekigero genda kuki webityo ne webityo ebirala. So it was ebiseera ebisinga bajja zonna ennaku zino balina engeri gye baziteeka ku Holy Tuesday etegeeza y'abafarisi who opposed the Rome ne institution za Jewish law of style ne bajja ne gye bayita Maundy Thursday yote bajiita Holy Thursday bajiita Maundy M-A-U-N-D-Y Thursday our believers joba gama antibajukila last meal ya Kristu never disciples ive ngatana sibiwa na kubiwa kumusalaba. So they don't call it Holy Thursday bajiita Maundy Thursday webatu. Those are the concepts that have been falsified by that time. Kubanga by that time as we speak the calendar wasn't perfect. The Gregorian calendar yali fixed in the 1500s. Trouble. Okay, wetu dayo kuchitabo chigambi the Catholics betagisibwa okubanga basiba ba adopting. Now that is some of the paintings of the allegorical Catholic paintings ezandibadeza last supper. Wetu dayo ebyo byonna biva muchandibadde mu kitabo ekitibwa The Catholic Fact Book. Catholic Fact Book copyright, yeah, that is the book which to ekifanana eyo waguru jolaba eyo dumu eri mu Vatican wali eri mu Basilica, the Dome of Basilica. So copyright ya 1986 nawandikibwa John Didi nekibera published nabaitibwa Somerset Maugham Press autubade ku page ya 3 The Catholic Fact Book byonna. Why do you emphasize the Catholic? Because they are the number one paragelizers, the counterfeiters abaleta all of these doctrines so that all the Christians abakutuseko bajja bakobirira. Na kama rent is the period of 6.5 weeks from Ash Wednesday to Easter Sunday zinozo na bitabu byabwe byeddiini byebavayo ne bawandika. During the 40 days excluding Sunday fasting is recommended for Catholic okusinziira ku mateka g'okusiba. Ne bagamba bajjukire ennaku wana all of that ne tukka wansi. We can scroll down into tulaba source. It is the Catholic Encyclopedia now, that one. Catholic Encyclopedia revised and updated. Nebaji revising, it means webaji revising. Walio bali ba baye kubi omuzinga kati wano bakola mu revision ba eliminating amu ebibaswazi ebibaisam. So revised and updated, edited by Robert Broderick, copyright ya 1987 nebibera published by Thomas Nelson publisher abobona e published for the church. Catholic Encyclopedia zina volume 1, volume 2, volume 3, volume 4, volume 5 nyingi ezo. So waliwo sosi omulala era naye avayo nategeza mu reason lwaki bari celebrating a feast bachikola mu nsonga endala wetu scrolling awo wansi bajja kuba bakuwo kitabo ekyo ojja kuba obiraba nga bifaanana. Nibagamba in general it is true that many of them have at least and indirect, that is the Catholic Encyclopedia, together, revised and updated. Kagambo kalio karaba wali waguru kunsonde, wali chigambo perception. Revised and updated. Baji revising and baji updating. Era, omukuru Robert Broderick. Murukumi, muru enda, chinana, mumu samvu. Awo. Asoso mlala wansi, na yena vayo na atugamba. The reason for celebrating our major feasts
Our major feasts, now this is a Catholic speaking, when we do a many and varied, diwe tubi kola, binji, erabina, emitendera gwe tambulira. Nagamba mubyo na, in general, however, mubyo na, it is true that many of them have at least an indirect connection with the pre-Christian pagan feasts celebrated about the same time of year. Nagamba na ye mubyo na, chitufu nti ebisinga kubyo bivayo ne bibera nga bina enkwasaganya etali direct wabula eye emabali bali eyo enkusifu nebikujuko ebyaliwo nga n'obukristu tebunatandika pre-Christian feasts nga bicelebrating nga mukaseera akamu ne magamba feasts centering around the harvest as we scroll down around the harvest mumakungula the rebirth of the sun okay enzaliwa yomusana mu winter solstice you remember winter solstice ngatusoma this subliminal seduction that is Christmas now 25th December but now December 21st but this but December 25th in the Julian in the old Julian calendar Julius Caesar the renewal of nature in spring and so on nti ebikujuko bino babitambuza mu musana ngeri je kuzalibwa winter ngeri jayingiramu ebintu byona bitambula ku astrophysics bya mubwengula ne bagamba source tujijewa the new question box chiche kitabo bakiise the new question box nakitegeza Catholic life of the '90s that is the book mwebiva copyright 1988 by John J. Daitzen, M-A-S-T-L. Neba kuwane ilio, enamba, eyo, kwa saganya, oba yandibadde publication number. Aha. Aha. Yes. That is the new question box. Kuwade, iraba kuwade ne jivaita ISBN number. Nagamba ISBN number wujiraba kuchitabo chitegeza International Standard Book Number. Kasto kalaba, wewabereo jivaita barcode. Yojora ba wansobo bulaini. What is called the barcode. Yeyebane International Standard Book Number. Kasto chiraba ngechigambe chukukatabo. Bibayo wane mabegane. Bakuba wo barcode bulaini. Obo. That is the number, International Standard Book Number. Ebera eranga, ebera ne digits, kumi na satu. There are 13 digits, eda zabe eranga digits, kumi, nekati zibera, kumi na satu. Eranga, digit yezo, wulaba nkuliko mukaga nya satu vichi, chiba chitegeza chiba ita, they are called the check digit. Check digit, eranga, Baba Jivaleri will tell what they call it the weighted sum. So, we took Dio, Erimuchita, which are fe, we took Labia, source, Yoyo, International Standard Book Number to Jirabia, Nemo, Illinois. Bagambia observance of red dates back to apostles. Dalokujukira, Exiguchi Dio, Erimu apostles, once in a Nkugamba myth, Chabulimba. Kubanga mu myaka jo ebina 50th century tuba tugira mu myaka ja 400s mbuba fada wawulira 17th century tuba tugira mu 10 mu lukaga 16th century jiba 10 mu 5 ekitegera so kati bagambye mbuba fada babanga yone bagamba myaka je bitani obe ebina Ntirenti yali, it is apostolic institution. But the claim is doubtful. Si chitufu. Kubango kufamu visera vye debi of Christ. Vuliomu ya kilizangu. Nti penential season. Eina oku preceding ache Twitter the Solomonites. Eza ndiba de. Eza Easter. Yandiba de. Nga yegu. Yeringa nga e preceding. Oba e yandiba de nga. Eja before. Gachija. Mangu before nga Easter. Tenabao.
But ne bagamba emyaka emirala emyaka emirala bisatu, but for at least 3 centuries emyaka bisatu tewaliwo agreement Easter egenda kuba emala banga chi era egenda kuba yetaga chi okubanga chigenda mu maso. Ne bagamba Saint Arrhenius ojatuwa unabo funye chifanani cha Saint Choyo. Mr. Producer Jakuba akebera mwaka ivuziza fi Saint Arrhenius oyo tujakuba tulaba chichi oba chichi kunsongezo izetago kubanga akwasaganyisibwa. Saint Arrhenius nebamu kubasajja bituja nagambye jjo tujakuba nga tumwogerako na bichi ebimukwatako ebimu mu maaso. Arrhenius yali bishop yali wondoza yazalibwa mwaka gwa 1013 anno domino mu bitundu ebiyitibwa ebya Smyrna mu Minor Asia enaku zino gye bayita Izmir mu Turkey. Yafa mu mwaka gwa 2022 mu bitundu ebya Gaul. That is the saint we togerako yafira mu bitundu ebya Gaul ebitwa Languedoc oba mu bitundu ebya France. Eranga li venerated mu Roman Catholic Church ne East Catholicism ne yitwa the Assyrian Church of East Orthodox Church mu Russia, Lutheran Church walio jibaita Oriental Orthodox Church ne Anglican Church bamu venerateinga. Iranga feast ye ebayonga 28 omwezi ogwa June oba ogwa Sebo Aseka mu bakatuliki. Then mu Eastern Catholic Orthodox ne Oriental Church abayo ekikujuko kye bakiteka ina ku omwezi 23 omwezi ogwa mutunda no guba gwa muwakanya mwezi ogwa muwakanya ogwo 8. So oyo kati be bamuku basajjabo abasobola okuba nga babera recognized bamulikogonizinga ne bamwe na kwa 28 June bakatuliki East Orthodox nga 23 era amanyikiddwa nga as a preacher a preaching nga kyebaita Polycarp ensomesa za Polycarp yazitambuzanga ennyo kuba Polycarp yaliwo bishop mwaka gwa echasa echo kubiri obeche yacho ku second century musayima umkusinzira mu kitabe kitwa The Martyrdom of Polycarp yafa nga omuzira mu bitundu ebyo ebyandibadde ebyenjawulo era ayogebwako mu bantu abamu nga abantu Simon Magus amwogerako mu butabo obumu obwenjawulo nsonga bwezityo era ya survivinga mu katabo akaitibwa Against the Heresies mu Lulatini akaitibwa Adversus Heresies omukulu oyo abamu kuba formulatinga these scriptures mutambulirako oba these pagan rituals zimutambulirako that you hold so dear zimutagala kugerako we yali awandika mwaka gwa 1019 wetudayo mu kitabo yawakuru ku opinion yezenjawulo diversity opinion yendowoze zandibadde zenjawulo nga kijajingibwa muyenga bwaloza n'agamba what saying some think they ought to fast for one day nti abamu baloza balina atisti okusiba olunaku olumu. Others for 2 days abalala basibe naku bbiri and others even for several while others reckon 40 hours both of day and night to their fast. Abalala ne bakitwala nga ziba saawa 4 ekiro n'emisana okusiba ne kugamba apparently he knew nothing about any rent butuka wansi kitegeeza we yali ayogera yayogera abamu basiba olunaku olumu abamu enaku bbiri abalala essaawa 4 ekirone nga kitegeeza yali tamanyi kukikwasaganya kisiibo kya nnaku 4 kino be bamu ku basajja bakakensa aba
programming nga ebintu bya church okubaawo mu 19 ayogera pre-Easter fast eya 40 days nga tajogerako era tewali walala we yandijogeddeko ne tugamba mu myaka egy'ebisatu in the 4th century Saint Athanasius yavayo ne yegatta ku bantu ba Alexandria eri mu North Africa. That is Egypt, wali great library. Abatumba vabo jibaja ne bakuba ne bocha kubanga there is too much evidence against their false belief system. The Africans never accepted it. They were forced. Baba kaka. Saint Athanasius yegatta ku bantu ba Alexandria observing a 40 day period of fasting prior to Easter. Tugenda kulaba obichi Saint Athanasius byavayo naberanga akola ki ayogera abo nono abasajja batandikiriza olukola ki Saint Athanasius batandikiriza okutandika okuleta system oji incorporatinga yali wamu Alexandria oyo eranga yazalibwa mwaka gwa 2009 mu mukaga AD mu Egypt era nafa ndoza tuinzofuna ekifananyi sa Saint Athanasius wetunaba tumufunye nafa mu mwaka ogwa 3 nga 2 May aina emyaka 7.5 awo by then nga Egypt bajitwalanga province ya Rome nga bajiita Africa Proporia era abera venerated ekijukoche obekijukoche abakoptic mu Egypt baina papa wabwe ekijukoche kibayo mu mwezi ogwa Passionon nga musanvu mu Western Christianity nabayo nga 2 May uba muzigo mu Byzantine Christianity nadala nga aba Christians abaitibwa abayazidi abasangibwa mu bitundu nga Syria yeba mujukire na kuzo mwezi 18 mwezi ogwa Gatonya January. That is the Moron I'm speaking about. Yo. Gubaitanga the Patriarch of Alexandria, Saint and the Doctor of Church, Saint Athanasius. Oyo. Era yali Bishop owa 12 wa Alexandria. Natwali wanga Athanasius the First. Eranga intermittent escope. Ye. Eyo kubanga is in the episcope. Ya spanninga emyaka. Ana mwetano 45 years ngalimu episcope wabulanga ya mali miaka 17 nga 70 kugamba ya miaka 17 ya jimala ngagena mu kizairo ekizairo bajitwala mu mirundi 5 byo nabo jigata na mala miaka 17 era ya pressing ajibaita order of the 4 different Roman emperors Christian theologist church father oba gubaita the chief defender owa itiwa the Trinitarianism against Arianism. Arian yali abagamba no, we bring this Yeshua stuff, the Africans bama nyono Serapis gwe mutulete ira ira mubitundu ebyo beba abasajja abakwasaganyanga mukuche bitabo byaffe mukujawo enzikiriza ya the African West system ira ne babera nga abasajja bafu nyo era mulimu abasajja abaitwanga Isubias of Nicomedia be basajja abavaayo ne babiranga bastwagolinga against Emperor Constantine obaitwa Constantius owokubiri Julian the Apostate ne Varenzi era abamanyinga Athanasius contra Mondama nga kitegeeza Athanasius against the world contra Mondama so naye avuddeyo nakugamba yaleta that is the full ajana leta ebintu bino these pagan entities ozileta mu Africa wetudde mu kitabu agamba in the 4th century umyake jebisat wetudde mu kitabu yagatta n'abantu ba Alexandria mu North Africa ba observing nakwana ezokusiba nga Easter tenatuka muzukuru wa maziga ajja tukomezawo ekitabu tulabe kiki kye yali ayogerako mu kitabu awo era nga indicating anti eno ye mode
Eh? Nagamba, practicing this was the mode indicating that this was the mode prior to Easter. He joined the people of Alexandria, indicating that this was the mode now practiced throughout Christendom. Ntikati yenkola empya jebalese ekozesebwa mu bakristu. While all nayogera nagamba, while all the world is fasting, we who are in Egypt should not become a laughing stock as the only people who do not fast but take pleasure in those days. That's how that man wrote what we are wandika. Nti fe, ensiyo nanga weri mkusiva. Fe, abali mu Egypt, tetuina kufuka fekaba ino kusekerua. Nti yefeba ntu fekaba tasiva. Netusigalanga tulimumasanyu, muna kwezana. Echitegeza ya leto kusiva mu Africa. Anasi ya son, he brings the rent system. Yokuruwa zabantu alusaz kovatire. Mu North Africa, then spreading it everywhere. Bawambanga nyo Egypt, kubanga there is too much evidence eragant all their scriptures were stolen, paragerized from the book of coming forth by night and day. Nebe wandi come, then they came to fool these people. There was too much evidence. Chovola banagamba Ethiopia orutalo lo yaina ne Italy. Orutalo lwali lwa dini. Kubanga Ethiopia ine dini ya yesinga obukristu buno. Da kuvada you inilalibela ngenzonga zali woda kati Italy ya janga nyonge gamba tetuja kirizanzi kiriza enu ebewo nyo mu bitundu bino chovola banagamba no lutalo mwe banange mwe abasoma waludiwo Italy okufuke ye tabu. Abasajja bafulinga ebyafaayo mwe bye babasomesa manya duku manya chi nakubwa esasi the loudest bullet heard around the world ebyo bya world wone wala bamusolini okufuka abetabu zidasha zino kuyingirwamu zikubwe ebintu byali mu ebintu byokwesasuza America okuyingiramu ganyo yingiramu League of Nations eh Italy ngeinamu bias. Abasajja bana abamu abomu East. Ngeina bias Italy. Chuvula banga ino gata ne Fura. Ina bias Luachi. Wali yoba nuba Protestants anyway. Matter of the fact. Luachi. Tuina Murasha abaina. Enzikirize zandiba dezawe. Ezenja ulu. There was some religious stuff in there. Kubanga na gamba. People. Abantu abasinga. People do wrong as strong people never do wrong as strong as they do it in the name of the religion. Abantu tebakola bibi byamanyi nyo ngakusinga we babikolera mulinya lye dini. Abagezi bonna bayochwa abalala ne battibwa abalala ne bagira because of that system. Ekitegeera. So wetutunulidde tulabye Ananthias ngavuddeyo naleta this system mu North Africa. It wasn't a holy decree. It was from a man's mind, a decree from the synod. Or from the synod. Bagamba akati nafe tutandika okukola bwetuti. Nafe tutandika okukola bwetuti. So now, whatsoever they say, we just accept. After nagamba Isaiah no di oba synod eba assembly eyabakuraje era rusi je twitter de layate mu diocese oba mu divisions endala eyandibadde mu presbyterian ecclesiastical court ebera wao eyandibadde nga geno assembly yabwe nkitegeera. So wetweke nenye msajja gambe nge walala webachitwala nafrika tutandike balime kutusekerera. In other words, the Africans joined rent overland okusiba okwewala okusekerwa. But I find something funny mu statement za Ananthias wagamba while the whole world is fasting the year was bunchita watu gambe the year was 339 na ye by that time white folks abazungu bali tebamanyi
ntiboita kumazi ewali ya mataka malala. By that time they were totally ignorant about America. They were totally ignorant about it. Ngateba jimani. They were totally ignorant about Australia. By that time, bali teba manyi Japan. By that time, bali teba manyi Madagascar. By that time, bali teba manyi Antarctica. Okay? Na ye, this fool, kwebatwalira doctrine, zemugende lako, agambe, while the whole world is fasting, okukwebaita okufera abantu, bakirize muchintu, ngobala ganti ensiyo na. Nagamba Irgains yabayigiriza in 1432 lukume mubi nasa tumwebili weba manyanti kubaba aliba manyanti amazi botu keri ogwayo ense koma. They didn't know, but the Africans had moved everywhere and about populating the ensi from millions and millions of years. Now this fool comes and fools people in North Africa into while the world, the whole world is fasting. Fabalim Egypt should not be a laughing stock. Matter of the fact, by that time he had not come to Zimbabwe. By that time he had not gone to Matamba and Ndongo, that is Angola and Congo. They had not gone to Azania, South Africa. They had not seen Monomotapa. Now atawandika, the whole world is fasting. The whole world is fasting. Where have you traveled, white boy? Wawo tambu denyo, olioko jowa andikiraba, filikanti ensiyo nange, yeye siba. The Japanese were not fasting, the Indians were not doing anything about that, the Koruchians were not doing whatsoever. But the script says, while the whole world, erane ba mutu alango mutu kirivu, a saint who lies in Nzenganinova, I have no time for that program of foolishness anyway. So nagamba to say wali mchitabu nagamba in the year was 339. Anasias yali abamu trip okuva mu Europe ngaiti deko ne mu Roma. Now andika Anasias was recently back from a trip lower third to sikiriza tetulengedde from a trip to Europe including Rome. Yali takoze trip mu Antarctica, takoze trip mu America, because the journey that sets them ogenda mu America is by in 1492 on January the 7th. Cristobal Coronas called Christopher Columbus. So they didn't know. So he can't say the whole world. Atene mumuita saint, a liar. Nwagamba, some sources allege that 40 days rent was not known in the West until the time of Saint Ambrose. Mumawanga gabulaya okunakwana bali tebazimanyi paka mubisera bya Ambrose. Saint Ambrose yazileta yo nabo basibe mwaka gwa 339 ne 39 musanvu mubisera byo Ambrose yaliwo. Ne bagamba ebisera bya baluwa ya Anathias would seem to negate that theory. Ebaluwa ya Anathias evayo netulaga ntibiri byayogera nti ensi yonna eri mu kusiiba ngava mu Europe ne Rome mu mwaka gwa 339 nti faba Egypt fetu nasekererwa chokka ngate batulaga nti Saint Ambrose atugambo kusiba kwate kumanyikidwa paka mu olaba kagambo si mu maso kitegeza sika kitegeza approximately sika approximately ukasanga si mu maso ge namba ye myaka 339 ne 39 musambu mwa webisera bye mwazalibwa kati kiraga wabagamba paka mukasera ka Saint Ambrose weba manya nti waliyo kusiba kitegeze bya Anasias bya wandika siyore ye bamfuyo gamanti ensi yonna mu Europe yali esiba. So ne tugamba tutya, so no, Lent does not date from the times of apostle, but apparently it was observed before 339. That's early enough. Kasta Anasias yakudeta 339. There was no goddamn apostle, because none even existed historically. Netugenda mchitabo source waje tuja chitabo vietuli mkusoma bachita facts, myth and maybes. Everything you think you know
about Catholicism, but perhaps don't. The subtitle ye kitabo ne bakiyita facts, myths and maybes. Ebyo byonna byoloza byomanyi ku bukatuliki naye nga tobimanyi. Kyawandikibwa John Dide. Ebaddamu copyright za 1993, published by Thomas More Press. Tubadde ku page ya 2, 3, 5. Bitabe ebyo ngagamba enaku zino ojja kuyiga okusoma mpola. Tujanga bakaka nga tuteeka ekitabo nga tujjayo ne tukuteera ku screen osome wamu naffe. With time ojja kutandika okuyiga. Okubeera ng'okola ki? Nga yeah, that is the book. Facts, Myth and Maybes by John Didi. Oba John Didi. Everything you think you know about Catholicism, but perhaps don't. Byoloza byomanyi naye nga tomanyi. That is the book. Chiri autubade kupeji ya 2, 3, 5. You know, you know, we know, nya. Not only that, zino library zafe temuli imu bitabo. Ezawa no Uganda. Zisingo kuja kongo zeku yafe yoku TV Africa. Ya wa Dr. Kihura Nkuba. Wali kubitabo. Hivili na kuwaka. Wali kubitabo hivili na kuwaka. Nafe vietu ina. Na ye wasigade. Ezawa bazita library. Where they bury their lies. Anyway. So, wetu kilida tu scrolling yako wansi tugende ku now okuva mu non-Catholic sources. Let's scroll to ukendo za page nga 2 tudeko wagulu tugenze nyo. Okay, okutandikira now from non-Catholic sources katugende kwezo. A little more information katujifune. Wanoona gambe what? It ought to be known, said Cassianus, the monk of Masseri. Cassianus, omu monko, owe Masseri, na gamba chenzo kubanga, chimanyi kidua, ono ya wandika mu 5th century, miaka jabina. And contrasting the primitive church with the church in his day. Ngageza ako okwe kubaganyamu ku church nkadde ne church yo mbisera byaliwo. Nagamba the observance of the 40 days has no existence. Okwekenenyo kwena kwana tekuina existence. So long as the perfection of that primitive church remained inviolate. Tekuina okastatula ba church enkadde ngesigalanga tekwatiddwamu nga tebanajikwatako. Monk aitibwa Cassianus owe Masseri awandika mu kitabo ekiitibwa Geisera volume 2 page 42 era nga kiri cited mu kitabo The Two Babylons by Alexander Hislop. Okay, eyo source y'ekitabo page 10 nya mu The Two Babylons echa Alexander Hislop. The Two Babylons ne nga ye oli monko yawandika mchitibwa The Geisera volume 2 page yana mutano. So kumbera eyandibadde bwetyo nagambye wetweyongera nga tunatera ogenda mu simu zaffe abakristu nagambye kikujjuka ekyo bachi ja mchitibwa kwadura gemisa emabega kawo jona gambye ke feast called yes The Two Babylons, yeah, the papal worship, good, the worship of Nimrod and two. Those are the books we mwino kusoma ebitabo bya mwino kusoma so that you may understand these pagan feasts zebajja ne babate kako. We have no, you know, reason. Wakubera mu kwandura gwemisa. Kwandura gwemisa. We shouldn't be in that one. Langantini. Already what they call the Langatin. Some of those feasts is Zedda. Nema vega. Ingiringa jezale. Mchitabe chumwe chitiba. The sacred origin of profound things. Echunacho. It's another book. Let's scroll down. Tulabe
Now that is Kwandoge. Now let's go down. Let's scroll down again. Scroll down to Kirire. To Kirire. To Kirire. Now, how? Whence then come this observance? Wanone wajo kugira enakwana eza abstinence ezekisibo was directly borrowed from the worshippers of Babylonian goddess Ishtar. Nibagamba such 40 days mu spring yomwak is still observed nabaitibwa aba Yezidi, all the pagan devil worshippers aba Kadistan aba Yazidi benagambyeko, who have inherited it abachije muba master babo abasoka ba Babylonians. Nibagamba such a 40 days Lent okusibo kokwako de bwanga neba pagan Mexicos. Well, for thus we read in the Egyptian Hamborodot, where he gives the account of a Mexican observance enaku satu after the vernal equinox eza Easter enaku satu, dying for 3 days nafa enaku satu kumsalaba. The Mexicans had it long time ago, that they had not even had contact with Europe for that period of time. Jibaita veno equinox netanika with the Solomon fasting abasoka kusiba nakwana to honor the what? To honor the sun. Nibagamba such a rent of 40 days was observed in Egypt, as may be seen on consulting the Wilkinson's Egyptians, that book. Nibagamba among the pagans, Nuba pagan long seems to have been an indispensable preliminary to get annual festival in a commemoration of the death and resurrection ya Tammuz, era yali celebrated ngaba wipinga no rejoicing. We scroll and we go mumaso tulabe. Nebagamba and which in many countries mawanga manji na dala ebikujuko nebirale bya dake bya Kristu ngaba observing mu Palestine ne Assyria mu mwezi gwa June, no lwecho mwezi gwa Tammuz era ne mu Egypt masekati gamma sekati go mwezi ogwa muzigo May, era mu Britain abamu nga baji observing mu mwezi ogwa April oba ogwa muzigo. Era ne bagamba okuconciliating abapagans okubayingiza mu Christianity, Rome yasobola okozesa obukukulizo bwayo. Rome, its usual policy netwale mitendera okufuna the Christian and pagan festivals nezikola amalgamation. It amalgamated them nebigatta wamu. In fact, it counterfeited them nebikola mu ebichupuli nebyetekamu neberanga by a complicated but skillful adjustment of the calendar. Neba adjusting a calendar. Neba gamba tebasanga chizibu munsongeyo in general okufuna paganism ne Christianity now first sank into idolatry. Bonabo naba abibumbe basinzi babibumbe bumbe bili yao. Era nokubanga enzikiriza babaye eri neba zimbe yao. Neba gamba in this as is so many other things to shake hands. Nibagamba originally mu Rome rent was preceded rivalry of the carnival. Eranga tiyali tebimanyikidwa walala was entirely unknown, and even when fasting before the Christian Pascha was held to necessary, it was by the slow steps that it respect and came to conform with the ritual of paganism. Okay, paganism. Now Nebagamba, what may have been the period of fasting in the Roman Church before the sitting of the Nicene Council? Kuba Council ya Nicea yasalawo ne gamba katu deciding Easter inakuba ayo di. Era that council ye deciding an okufura Jesus, omufura Yeshua Mashaki's creation from Potara Meserapis Stepenra Soteya. Then nebamufura the begotten, the only son of God, tuja kusoma the Nicene Creed mumasawo tumanye bichi. Nebagamba the word of the of Socrates ngawandika the very subject mwaka gwabina atano. No, scroll down wansi. Okay, bina atano edidako waguru katini kubina atano ngagira mubina atano Socrates, hold on there. Yavayo nagamba those inhabit the principle of the Rome of Rome city together Easter 3 weeks, excepting the Saturday whatsoever byonana jana wandika the whole Carudian length of the 6 weeks nebirala. Era nagamba the way was prepared for this by a council
kanso eyatuzibwa netekebwa mu itibwa Areria mu bisera ebya Hamisdas Bishop of Rome mwaka gwa 5:18 about 519 ya decreeing a Lent should be solemnly kept before Easter. Should be kept before Easter. Bishop of Rome mukansu ya Aurelia mukasera aka Homicidas mwaka gwa 5:18 mwaka gwa 5:19 nibalwa dikuri nibagamba Easter eno kipingibwa by that time. Era it was with the view no doubt of carrying out this decree that the calendar was a few days after readjusted by Dionysius. Nebachusa calendar sources chechiria kitabo chetwalabye the two Babylons Alexander Hislop nchitegera. So katudekao ngatuna ateromaliza tulabe tutandike now the legend dako waguru tutandike ne the legend. Legend ngero zichina Tammuz yatibwa by a world boar echo mutali yandibadde nge dubu era when he was 40 years old we ayine emyaka ana we yatibwa edubu nga ayine emyaka ana katika tulabe wawe bakijja ayine emyaka ana hizo agamba nti enaku ana edde buli lunaku balutwala nga lwa mwaka buli lunaku luba lupresenti nzo mwaka gwe yabeerawo kuba yamala emyaka ana kati bamusibira enaku ana buli lunaku ne lupresenti nga omwaka Tammuz had lived on earth era nebateka emabali to weep for Tammuz nebatandika okumukabira era mu biseera byedda enaku ana zali observed mukukaba mukusiba neche bayita self chastisements kwebonereza kwekuba ne walala to gain a new his favor okufuna favor ye okuganja kwe era nti asobole okomawo okuva mu underworld alete okutandika spring ebintu bimbere bibale n'ebirala observance eno temanyikidwa mu Babylon woka wabula yali manyikidwa ne Phoenician Egyptian Mexicans n'abalala mu kitabe kitwa the Babylon mystery of religion. So ne bagamba nti nakwana ziri connected ne Babylonian goddess nga bwe twalabye ne Tammuz era bwe tugenda mu scripture ogenda tuwa scripture eya Ezekiel chapter 8 verse 14 nga bwe tegeeza eyo egamba then he brought me to the door of the gate of the Lord's house which was towards the north and behold there sat women weeping for Tammuz bwacho nandeta kuruji olwe wankachi ezenju ya mukama Katonda ere yali etunudde mu mambuka erawe mabali wali wabachala abatudde ngabakaba ngabakunga bagirani Tammuz. So Ezekiel eja ezozo na scripture zola bawansi ngabe bazi scrolling nga Ezekiel 8:16 nande tamu maso munda mukoti zenju ya Katonda era mabali awo waliwo oluji ku tempo ya mukama Katonda masekati ga porch ne altar era waliwo abantu masekati ga batano na 20 ngemigongo jabwe bagitunuzza emabega ku tempo ya Katonda nga faces zabwe zitunudde mu buvanjuba in the east they worshiped the sun towards the east kubanga jeguva as the Muslims face the side of the east not teba facing ayo nti kuba kabajeri nagama Muslims east of the Kaaba they don't face west they still face east because of Tammuz pagan entities jenagame baba kubatiza ni bakuteka ku kaleta T netugena mu second kings abiri musa tutano nagama king Joshua yateka wansi idolatrous priest abasinza ebiwumbe nagama the king owa Judea go yali adoini nze ngamtadde kakabani akocheza mu kifo kye kibuga kya Judea era okwetolola Yerusalemu oluvanyuma nayo kya obubani obwa Baal n'omusana era n'omwezi ewamu ne sengendo ezitibwa planets and all those hosts of heavens nemunyenye. So it's all about Tammuz. Studio line Mr. producer tusobole okubanga ate tufuna entesa ezo zenyini scripture ezo zonna ngabo ze oziraba tujja kuba tufuna studio line
kutamuzi syndrome jituba deko uja kuba otukubira ku studio line yafe oba enamba zafe ezisimu jibaja okubanga abakuwa abajina musobola kutandikirawo tuberenga tutesa ku nsonga ezo ku chokuyiga echo chetuvuddeyo ne tulaba ne mu bitabo ebisinga bituvuddeyo ne tuberanga tukola ki nga twekenneenya ku nsonga zino ezireteddwa ne tulaba nga omukulu Anathias yabireta mu Afrika yabitandikayo mwaka gwa 1939 bajja tuwa studio line era njiguddewo mukube bulambirira wano mu dakiika zino ku 07 5319 32 nkaga ye namba yaffe eyomu studio wano ojja kuba oyogerako ne TV Africa. TV Africa. Hello. Hello, c'est bon, non. Ani? Kola kopi mu bitabo ebyo n'abaana baffe basomeko n'abalijja sobola okubanga ya tusoma ne tubeera nga tubangula eggwanga kugambye studio line nzigule ku 07 5319 32 nkaga kujja okubanga oyita oyogereko naffe wano mu studio live wano ku TV Africa 07 5319 32 nkaga kutujjo kubanga tuyita TV Africa. Hello. Yes, hello. Yes, sebo anyo no yogende ne TV Africa gwani sebo oyogela ne matu kwa mukoda erinya lyo ani. Yes, sebo anyo no yogende ne TV Africa gwani. Yes, sebo kadi sebo sepate mbuza tuli mu center kisebo. Okay. Century tuli mu 21st century. Okay, tujja kuba wewuliriza. TV Africa, hello. Hello. Hello, ani ono gwe twogedde naye? Erinnya lye ly'ekiddugavu gwani? Sebulime sebo. Okay. Tujja kuba tukutegeeza. Esebo nawe beera bulungi. Esebo we bali kubanga ku liseo. Ashe. Obutabo tusobola okubanga. Tubufuna. Okay, TV Africa. Hello? Hello. Hello, Anyono. Kwanda kwetu jebali. Esebo jebali ko Anyono gwe twogedde naye. Jamanima. Esebo mkulu muyima. Ugambo cha zintumbi laba. Esebo mkulu muyima, oyiga. Oyiga. Osomesa n'abalala. Esebo. Osinzidde bitundu ki wenyini? Wano ugambo sebo. Kati oyinza osanga paisa n'omubuuza tamungi kitegeeza kinganeeta kimanyi munnange ate tebaagala kusoma nga n'omugamba ati ombatizo tweta kutiya kininga kamaaso nga kanula bukanuzi maaso eba ebintu binasibyamu naye bakegala okunyinyonyolamu Bati na kwesiyo kiye na yo teba jifuga. Isi. Yankore chagyo. Oke. Ya wakula. Naono empura wago ya jato kwa tajara na ala jamaika. Empura Haile Selassie. Haile Selassie. His Majesty. Na ama wane tafe mwesiyo kiya jiba umorira viki. Esebu. Oke.
Esewo tujja kuba tukutegeeza ku TV Africa. Tova. Esewo. Webali kubanga joli mkulu muyima iranga na tusima kubanga na abeyo nabo basobola okubanga basoma tujja kufuna yo esimu endala tubirenga tumaliriza then ntandike mukunyonyola wano olunaku luno ku TV Africa nga tumaliriza programu yaffe eyolwalero nga wetulinda ku nsonga ezimu abadde atubuziza na gambye century jetulimu eri 21st century jetulimu kubanga yatandika nga January olunaku olusooka 12 tebajibala totandika 12 mugumu ontandika 21st century era ejakoma January ajakoma nga December 3 mulumu 12 muchi 10 12 muchi 10 au tujja kubanga tu unzise itiwa 21st century jetulimu okutabo buno sebulime agamba okubuchusa nitubiranga tubuteeka mu lulimi oluganda kyetaaga abamanyi abakugwa abamanyi olulimi oluganda fe kuba wa kopi ne basobola ne bagenda ne bachusa waliwo omukulu juzi gwe nali njogera naye nangamba lwaki olukozesa oluzungu ewamu ne mugamba ennimi zonna alphabet fe twagikola na ye ne mugamba kati njagala ombulire potassium mu Luganda yani zinc mu Luganda yani kati nga mulimu ebigambo ebimunga tubadde nga tetu Luganda lwatutabukako oba olulimi lwatusabulukukako nga mulimu naye abakyamanyi abasobola okubanga batafuta oba ne boogera ku nsonga ez'olulimi olwo ne bakyusa so nsonga eyo weri naye nga busobola okyusibwa abali dedicated abayisobola okubanga batereza olulimi luno Oluganda oluwomesa obulungi abuziza ku Emperor Haile Selassie His Majesty mukuru oyo eyazalibwa oba eyafuga mu bitundu ebya Ethiopia okuvanga epo 2 1093 paka nga 12 Septemba 1997 naye nga coronation ye amatikira ge galiyo nga 2 Novemba 1903 yadda mu bigere by'omukyala yali ow'amaanyi ayitibwa Zewiditu yali mukyala w'amaanyi tebamwogerako nnyo naye nga w'amaanyi nnyo okamala era waliwo ensonga ezimu mu kye tuyita ku League of Nations mu 1936 emperor ono yakondeminga enkozesa ya chemical weapons Italy ze yali ekozesa ku bantu be mu gye bayita the second Italo-Ethiopian War. Ebimu ku bintu ebyaleetera okubanga sibituufu obanga tebinyumira amawanga gano agandibadde ag'abazungu naye nga nagamba we tutunuulira muyitibwa the Gezi script GEZ ebimu ku biwandiiko ebikulu ekivaayo ne kitegeeza amanya geye Tafari Mankonene Oldem Ekali yandi badde mu lulimi oluyitibwa Amharic Selassie nagamba naye nga yazaalibwa mwaka gwa 1892 nga 23 July n'asobola okubanga descendinga nga 27 August 1975 era nga defining figure mu kye tuyita Rastafari movement kuba atwalibwa His Majesty it's like the return atwalibwanga the return of the Emperor yandibaddenga the Messiah mu nsonga ezo si nga irabula baba Rastafari bagamba nti Zion oba Ethiopia is the promised land yewali ensi ensuubize era we yagenda mu Ethiopia oba mu Jamaica nakola gye tuyita groundation oluvannyuma lw'okubanga bali bamutaddemu kye tuyita
exile ngamazo condemning abasajja bali mu 1903 mukaga paka 1909 anamugumu sobola agenda mu exile mu bitundu bya Bath yitibwa England mu nyumba yitibwa ya Fairfield House era yatambulako n'agenda nakola kye tuyita groundation lunakulu olw'okulinnya ku ttaka mu ggwanga erya Jamaica nkuba yali tetonnya nno ekyewunyisa nkuba yali eganidde ddala otonnya naye we yajja mu ggwanga erya Jamaica enkuba yatandikirawo okubanga etonnye bwe era atwalibwanga the God is incarnate ayitamu amaanyi ga Katonda mu barasta farai Iranga ra kitegeeza ras is the head equivalent to duke tafari mankonene iranga mu myaka jo 1013 mu Jamaica influence ya twalwa wansi wa itwa Leonard Howe abali bagoberera ensomesa za Marcus Garvey is a pan african movement era mu kitabo ekitibwa Kebra na Gasta uyachalira Jamaica nga 2019 nkaga mu mukaga abarasta banji bayika olova Jamaica ne bajja ku airport eitibwe ya Palisado East airport mu Jamaica nakola kye bayita groundation era kwe kuba wetaka bakomewo ewaka to come back kubanga ezimu ku origin z'abantu Ethiopia emanyikiddwa ku fossil ezasimibwa ngeziyitibwa Luce waliwo ezisimwa mu kifo ekiyitibwa Omo Valley mu Ethiopia so bintu webityo biconnectinga origin y'abantu wano mu East Africa nga Ethiopia nsale nnyo kati n'abantu koma we waka come back home waje bava in the promised land ya Ethiopia ewali the covenant the ark of the covenant mu nsonga eyo Ethiopia okulwana nebiranga kuba Italy yali ya manyi nyo mu tactics ze basobola okuba nga bakozesa mu bisera ebyedda kubanga kuvadda waliwo tuvola ba sajja bali abarasta bagamba abo wali amanyi agenja ulo ku bintu ebisimiddwa abo binagamba nga Ostrophithecus ramindis nechi skeleton zizo na endala mu antiquity na ye siku ekusoko lwana kubane mu bisera bya Buisiramu mwaka gwa lukaga 14 asajja abo bali na kingdom yali ya amanyi itwa kingdom of Aksum yasobola okubanga ekuba yasobola okuba abayisiramu okubanga bavaawo obutabaletera gundi yabwe oba influence yabwe abasajja nga Ashima ibn Abaj okubanga bajja ne babiranga balwana kuvadda it is resistant atenga the Ethiopia ye mother ya Egypt civilization eva mu Ethiopia neri okugena mu Egypt matter of the fact mu bisera byedda enoyo na Uganda yali Ethiopia obanga eri wansi wa Kush kuvadda tubadde ne Grand Abbot da West Zulu bano ku TV Africa ku program emanyikiddwa nga Perception obadde ne producer afi muzukulu wa Mazige Kagwa nga ali mu tuisizamu omulimo ogwo gwakola gwa tendo kubanga atuwa ebintu bino etubanga tujja n'okuteekateeka program tusome ensonga ezo eziba zeetagisa okwasibwako wamu n'embogo wanono wenja okugambira nti Afrika esigala y'Abafirika era nga tulina okwekkiririzaamu olw'eddiba lino eriddugavu si kabonero ka kuswala wabula kabonero ka ssanyu na buwanguzi essanyu ly'omuzungu teririna kugulibwa kubonaabona na kutulugunyizibwa kwa muddugavu the white man's happiness should not wherever you go we stay where are you